Ekanisa Katwe Martyrs ewoomye nga bakulisitaayo bakuza olunaku lwa Maliyaamu mu Busumba bwe Katwe nga ba Mothers Union be bakulembeddemu okusaba kuno. Mukusaba kuno Kizza Noola okuva mu Busaba dinkoni bwe Natete asabye abakulisitaayo naddala abakyala okubeera abeetuwaze na bagumiikiriza okufaanana ne Maliyaamu ayogerwako mu Bayibuli. Nawuliriza abooluganda mirundi emeka gye tuwuliriza abantu abazze obuzinga tetubamanyi ne babaako kye batugamba. Oyinza okulaba omuntu ng'azze yona ng'amba ki ate n'oluusi ng'ensonga gy'agamba ntuufu. Naye gwe n'osa n'opaala bupazoga ebyo tebinkwatako. Ogenda okutuuka ku nkomerero nga kyakugamba kituufu noga ate nakirese ye nga nkiguddeko. Maliyaamu yagumiikiriza nawuliriza malaika kye yali amugamba. Bwe yamala okukiwuliriza obulungi n'obuwombeefu obw'ekika ekya waggulu n'asooka asiriikirira. Malaika n'agamba, nkulaba otidde. Ekyamazima yali ayina okutya ne bw'oba ggwe. N'amugamba, totya Maliyaamu, kubanga lubuto lwa Mwoyo Omutukuvu. Mukazi wa Katonda Kizza Noola agamba nti abafumbo balina okuwuliziganya nga yengeri yokka obufumbo gye bulina okutambula mu obulungi. Maliyaamu n'akola byonna, n'agumiikiriza, n'awuliriza, n'awuliriza bulungi nnyo, n'akimaliriza, n'obuwombeefu obw'ekitalo bamaama, mirundi emeka gye twewombeese nga waliwo bye batugamba. Mirundi emeka gye twewombeese bataata nga bamaama balina bye batugamba. Bataata mumanyoga, wanonze nnyinimu, nze nfuga. Oluusi nno maama bambi azaakaalakaala n'ekigambo nga kyabuvunaanyizibwa, kirina gye kigenda okutwala amaka maaso. Naye ogeno ebintu byabannamu oluusi ne mubitwala ng'ebitaliimu makulu. Kyenva mulaba nti amaka mangi gasigala emabega kubanga geekubira sayidi emu, sayidi endala nga tebagiwuliriza. Abooluganda, tuyige okuwuliziganya, tuyige okuwaayo obudde bwaffe, tuwulirize bannaffe nga balina kye batugamba, tukitegeere. Ogenda okituusa ku nkomerero kibenga kigasa. Tuli wano tuli mu White ne Bulu lwa nsonga ya bugumiikiriza bwa Maliyaamu, lwa nsonga ya kuwuliriza. N'olwekyo bamaama ne bataata, mbeebaza nnyo olw'okwagala Maliyaamu, naye mbasaba mubeere n'obugumiikiriza. Asabye abakulisitaayo okutambuliranga mu bisuubizo n'obweyamu bwe bakolera mu kkanisa, kuba abasinga obungi beeyama era ne basuubiza bingi kyokka ati ne bakomekereza nga bakoze birala. N'olyoka olayira mu bulungi ne bububi, mu bugagga ne mbwavu, mu bulwadde ne mu bulamu, nja kwagalanga, nja kuwulira. Abange, ennaku zino abavubuka balayira bateekamu n'eswaga. Mwe abali ali ne mukuba engalo n'endulu ez'amaanyi nti omwana alayidde obufumbo bukutteyo. Mugenda okumaliriza wiiki emu ng'omwana yanobye. Endagaano ze tulayira tuzituukiriza oba tetuzituukiriza? Bwe tuba tetuzituukiriza, abooluganda, muna tetudibeere bantu be. Katonda afa atugamba tutuukirize endagaano ze twalayira. Naye okulayira nga tubirayira bwe tubirekaawo bwe tweyongerayo, waliwo ekibuuzo. Abooluganda, emirimu gye yatuwa mbadde njogerako tugikoze tutya? Gwe musawo asiiba bbe eddagala mu ddwaliro, waliwo sitaani lwe yankwata. Twali mu kanisa eseguko ku wiiki ya mission. Abayimbi okuva mu kibiina kya Mothers Union mu Busumba bwe Katwe bayimbye mu maloboozi ag'enjawulo nga n'ennyimba eziyimbiddwa zeezo ezigendera ku lunaku luno. Nga bagoberezi ba Kristo banaatera okumalako ekisiibo kyabwe eky'ennaku 40, ono abasabye okwongera okunyweza okukkiriza kwabwe ekisiibo ne bwe kinaaba kiwedde. Abooluganda, mu kiseera kino eky'ekisiibo twetaaga twenenye ate tubonerere. Tubonerere ddala ddala ddala, kye tulese tukireke, tuleme ate kukyongerayo maaso. Kyenva mulaba nti embeera egaana okutereera. Woga ii, naye ng'ansabye kati, naye wabonerera? Banaye bwe bakugamba kw'obwezi, bwe wagamba leero ku kisiibo kino, mbimaze, wabuleka? Bwe bagamba obubbi, wabuleka? Wabonererera ddala n'okivaamu?
bobate wachivamu wamenye kera bwerere okusaba kweta biddwamu abakristayo kuva mu bite ebyenjawulo okusaba kweta biddwamu abakristayo kuva mu bite ebyenjawulo nga ne senkulu wa Delta TV WHT wa Dr. Gaston Lentake naye talutumidde mwana Chienji Moses, Delta TV, Amasukulum.